tula oige buli munabi abufuzi yenna buli muyimbi yenna buli somero yonna buli government institution yonna buli church yonna gomanyi mweta ba muze go ku promoting ebisiyaga gomanyi nti muli asente za basiyazi namuluza nti kisiyaga kirungi oba mukazi ku mukazi oba musajja ku musajja ne oba musajja ngo lya mukazi wo mukabina ekyo kisiyaga ogwo muze tekutandise kati era gwe munabi abufuzi oba omuyimbi ng'okwata sente z'abasigazi tosobola kukivaamu ate si bajja kutwalira omwana bajja kukyankalanyiza amaka bw'oba muyimbi bw'oba munabi abufuzi oba oli faaza abasigazi tebasobola kuviirako awo kuba abasigazi bamanyi nti bo bakozesa sente ate balina pulaani okulabanga basaanyaawo population ya Africa balese siriimu agaanyi balese covid agaanyi balese ebola agaanyi balese buli kirwadde kigaanyi kati bayise mu bisiyaga era njagala mbabuulire nti abasigazi abo okumanya bagezi nnyo mission yaabwe ya myaka nga asatu maaso bagitandise kati bitandikidde mu church bitandikidde mu government institutions bitandikidde mu entertainment abasiyazi basobola n'okukwata sente ne baziteeka mu lonji nga baagala kuyisawo kintu kyabwe mwene mulanga promota akoze ekivulu tajjeyo expense naye ng'asigali tali mu mazigo boka bakitegeeza nti sente z'abasiyazi abasiyazi they can do anything gwe munnayuganda yena yena ng'olaba bajjo events ng'oli muzadde tulwanyisa ebisiyaga nga bivira ddala waka guno omuze tulina gulwanyisa kuva ku baana baffe nga tubabuulira nti okulya ekisiyaga kibi te katonda yazikiza sodoma ne gomola lwakulya ekisiyaga ebintu ebisinga okunyiiza katonda n'ava mu mbeera ye najja n'olaba obusungu bwa katonda kumugattako kintu kirala nakulya kisiyaga kino ekisiyaga kye muntu annalaba kigenda walaba n'abazungu bali mukutta kye bayita intermarriages nga tosobola kuwasa mukazi wo ng'ojja kutuuka ekiseera abaana b'okuwasa nga bakola banga tabu Ngo bamanyidde mabina ojatuuka ekiseera ng'omwana wo bamugamba nti bw'owasa musajja muno kikola kirungi era nebaza mwenna abakungu ba gavumenti abavuddeyo okulaba nga mugana homosexuality naye mponinga buli muntu yenna munabi abufuzi oba muyimbi oba ng'olina ofiisi ya gavumenti gy'okolamu ng'okwata sente y'abasiyazi tesobola genda yokka abasiyazi bazimbye amalwaliro bwe mubayo nga bisiyaga birungi lwaki bazimba amalwaliro agajjanjaba obubina agasiyazi galwaza kansa olwala kansa ebyenda ne bisowottoka n'owunya ekivundu bano abazungu balina pulaani y'okusanyawo Africa ewaabwe babikola naye ate ewaabwe babikola mu ngeri ya njawulo gwe bunnayuganda tuddamu kwesiga munaddiini yenna nti asobola okukuyamba okulwanyisa omuze gw'ekisiyaga era asookera ddala okwebaza abannaddiini abavuddeyo okulwanyisa ekisiyaga naye nga be batono Papa mwamulaba papa yagana okulwanyisa ebisiyaga baamugyako paka lwe baali talina eddembe liriko ne likkiriza ebisiyaga mwana by'ekyaki ye Bungereza ng'ekkiriza ebisiyaga era neebaza Archbishop wa Uganda okulaba nga olwanyisa ekisiyaga nga weekutula ku kyaki endala abazadde mwenna mwenna guno omuzimu oguyingidde Uganda gwetaaga kufungiza mikono oba abazungu batutemako obuyambi oba tubeera bamasiikiini oba tusula enjala okulya ekisiyaga weeteekemu omutima nti ofe enjala ofe obwavu ofa ng'obonaabona buli muntu yenna ng'omanyi nti okwata sente y'ekisiyaga giveemu ne togenda kugivaamu bw'otyo ono luminati bw'omuyingiramu tolina bw'omuvaamu nkugambye abasiyazi be bafuga ensi byebimu ku bubonero katonda bwe yagamba nti enkomerero neetera okutuuka gwabuusabuusa katonda labira ku nze bajja okugamba nti buli bayibuli ne kulaani ebitabo ebitukuvu kye byayogerako kikyo kituukiridde era bw'oba oliawo ngoga nti katonda taliyo labira ku bisiyaga ebinoose mu uganda buli lw'olaba omuntu ayambadde akabonero ka musoke buli lw'olaba omusajja nga awumula nnyindo omusajja nga awumula amatwa abiri oyo musiyazi tomwemanyiiza bw'oba nga oli munnabi abufuzi ng'oli mmemba wa paliyamenti nga weegomba okugenda mu America ng'osimanyi otya nti bajja kumma visa ng'oganya okulwanirira kalicho molozi n'okulwanirira Mukama Katonda kuba buli muntu olwanirira ebisiyaga bakusaidira Katonda Katonda takkirizangako bisiyaga mu bulamu era Katonda asobola n'okuzikiriza Uganda neggwawo tetusobola kukkiriza Uganda abazungu abo lwaki bo tebalina mirembe lwaki balina obunyogovu bungi lwaki tsunami ava waabwe lwaki musisaasula ebizimbe byabwe katonda aba balagako nti bamunyiiza be basinga okukola ebintu ebinyiiza katonda buli lwe nimukola ekintu ekiva katonda eyatutonda mu katonda mugunda uganda egenda kuggwawo bannayuganda temuti yakutusalako buyambi twegatte tuna tulwanyisa ebisiyaga tugende tulime emmere kasa tuyina emmere
tuve mu bintu ebyekisiri sule bimalawo kalicha yaffe bwe omuzadde alaba bajjo olaba otya nga mwana munno gwe wakera n'ozaala ku matya ng'awasa mwana munne nga musajja munne awasa musajja munne omuwala ng'awasa muwala munne erogibi lesibiani ge bisexual abazina obubina ne maaso transgender nolaba ekivubuka kiri ku Facebook nga kyeyogeza ng'ekikazi ne byeyerusa ng'ebikazi ebyo bimenkemenke ebyo biwemene ku byonna byetaaga kutta kuvaawo nolaba ekisajja ekikulu nga kiyita mu kabina kakati njagala nkubuuza okumanya abantu obugwenyufu n'obusirusiru akabina kalina mugaso kiddala kalimu birungo kiddala okuleka endwadde n'okuwunyirira obunyengezi bwe mutavuye kwogera ku zino nsonga keze kaabe muyimbi kaabe pulezidenti genda kuyingira kaabaani kasito bange wagira ekisiyaga nze ku kintu ekirimu okuvoola katonda ku kintu ekirimu okumenya amateeka ga katonda ku kintu ekirimu okuzikiriza ensi yonna ate envayo n'ennwana. That's why sawa zino chendiko ndi mkulwanira bakadama era pandikide office zonna bwe zigana mugenda kulaba ekiddako kubanga kadama live si matters abana babatirebu arabu. That's why atenjagala arabu country sometimes zote zikiriza mu bisiyaga nino nababi nebizungu olokuba Africa ebiremi okumalawo kati bitandise okuleta sente mu Africa ez'HIV zokulya sente y'HIV mbere omwavu n'ensulo empewo mbere omwavu n'ensulo enjala. I rather done poor than being a homosexual oba bisexual oba transgender. Bateka emisome gy'amaani, bateka bi fashion shows ku promoting agasiyaga, ne bateka sente mu galonchi aganene ku promoting agasiyaga, ne bateka sente mu ga office ku promoting agasiyaga, ne bateka sente abasiyas baagala kuchukiza kibaita new world order, baagala kwefugansi, nene katonda waffe tatudde, tujja kulwana, tujja kufira ku mulimu nga balubu kubanga, tatujja kukiriza nsi kugwawo nabo basirusiru batumbaavu awo. Era nebaza buli mukulembeze oba oliwo eniyani mu batoli ng'otaddeko eddoboozi lyo mu kulwanyisa ekisiyaga mukama akuwa omukisa oba oli wa NUP oba oli wa DP oba oli wa FDC oba oli waki ng'otaddeko omukono mu kulwanyisa ekisiyaga mukama akuwa omukisa kuba tetujja kukkiriza nsi yaffe kuggwawo tetuwasa bubina baagala kutta kali ky'omumaleju yaffe baagala kutta kwanjula baagala kutta kwewasa bisiyaga bitandikidde mu chaachi bitandikidde mu institutionizi bibaddengawo ne basirikale nga babirya baba sawo babiria abasomesa babiria amasomero gabiria era buli muntu yenango manyito okwata sente z'abasiya zibajja tebasobola kukkiriza kuba na mukazi gwe buli muntu okwata sente z'abasiya zinzendese warning bivzivemu zesonyiwe genda okole sente zizo bero omwavu tofaye wa kusekera nti oli mwavu tofaye ne sente z'abasiya zosobola kuvira kawo gwe bolemera ku sente wajja kujja bakola omwana w'ekintu bajja muga tugende ku holiday bagende bamusiya gireyo mwana yo mwana w'omukulembeze omu ngayambalanga bakazi kwaye mwana omuye kagwaina kubanga abasajja yakiriza nakwata sente zaabwe mumulaba ali mu America yeyambazanga bakazi alinga wenga gwe bubulambu yagala abaana bo babeeremu leka tujoyininga emikono tulwanyise ebisiyaga tulwanire bakadama balekerawo okubatta minisita wagenda prime minister speaker Minister of Foreign Affairs, Baba Minister Kuitari, Mbawandi kide mukole ku nsonga y'abaana abafirwe obuwalabu. Namu abaana ba Uganda mulekerawo ogende ebweru eri gye babatira mutuko obuzibu. Bwe mugamba nti Saudi Arabia babatira wakyate mugendayo. Musaamuze vidiyo eno etuuke ku buli mwana mukyala todda mugenda Saudi Arabia. Temusooke muve ku by'ogenda ebweru kubanga okubeera wano ng'ofuna ky'olya beerawo okusinga ogendere ng'onoja ssente we gatukabirira. Naffe abalwanira mutubalamu amaanyi. Bemuga mati babatire bwero atenga musiba muli nyanyo mbate mutubala amagezi sotani sotalo okubalwa anilira nete mudda mu kuli nyanyo nyiro mu company balimba limba kubato na kubate makomitwe pose nga namwe mutu limba mutomeza mutomeza bochibanga kitufu babatire bachate mugende bwero ebyo gende bwero musoka mu viveko government yesoketereza system government gajite kaka kazito obakwetaka kufa tujja kufa obakwekala kasa tujja kwekala kasa obeli zayininge zayininge mulinde kesoketereza embera mulyoke mugende bwero tambu za video mpavu saka akona video mpavu lwakuwa byokogera mbana bingi naye mbadde n'obusungu bw'ebisiyaga mpulira obusungu ku mutima eze mbizi ezisiyaga mukama agenda zookya omuliro era tesobola kukungula byansi eno era byonna bigenda kufa nga n'agenda gasootose mu gabina bigenda kufa ng'ebikundi bivuddeyo bigenda kufa ng'agaso gabikanuse bigenda kufa endwadde enkambwe bigenda kufa kansa omukambwe bigenda kufa bubi mukama katonda yamba Uganda nemegendamu bisiyaga kubanga tumanyi kyekyazikiriza Sodoma ne Gomora.